complaining asimanye bere simanye bere dibadde chi ndi mugumba abana bazane bayonseze emyaka ebiri so temujanga munkuba naku ya mwe bichi simanya bichi Yogwa sigenda kuyonseza kitaawo bo faachi kati ngeyo tuvuddeyo Mr. Handsome kamalo balaga kumugolo omusajja handsome baby ringi zako wano mpola olulenzo omusajja omulungi nze muyina omusajja uno omulungi nze muyina baby ka kiss tetubanga bali abedatinga ngo kwekomba bakulabanga muziro I love you so much ashe omusajja omulungi nze muyina baby soko jyotekeko ka face wano zinembwa tezibitegera tuongere okulumya abatuuze omusajja uyu nganange bad black baby wake kubereryo banenge bad black omusajja omukweka no omusajja omulungi nze mulina nze nina omusajja omuto wa Kampala omulungi eyakola muko kitegeera so ebyo bisigadde tubyerekereze ngenza okujja ku live mbadde mazo okwetereza anange ebyandese si byebyo omusajja wange mulabye mwana watu anange asha nayo bulungi mwana wa mukera omanyi obulungi webukera obulungi bwamukera ebisigadde mu complain nga naye si byebyatulese ebintu birono nnyo share this video banange kansoko okuddayo gye nviiridde mbabuuzaako mwena ku page eno abalina olugezigezi abalina akamanyiiro mwena kwegambanga sigongulira data kati bwojjano noyagala oteeseze wano munange abakyala abagumba temukomenti nganga gw'oli mugumba tozaalanga ku mwana bino bintu sibyabagumba nammwe abasajja abalina wasted sperms tosaana kwogera you've never raised omwana n'omu tozaalangako sorry ne bere lireke lyesonywe lirabe nga bulabi ngenza okujja ku live nga ebere ndizeddi bakuba maaso senga taleega mulimu mwe biwala mwe bitoototo mwe muyina emyaka abiri naye amabere gabakoma ku nnyuma ogiroti naye nze sitaddeemu kaleega kitegeera hani so temunkolako bugezigezi lwammwe simanya I'm 20 years you're 20 naye nga akabere konna kali ssagi mwe benzize n'okukolako ndabika ntandikire kummwe bere libere ddene but firm mwekitegedde nze siri mugumba so bwe mubanga muleta komenti ezisinga obungi mulimu ebintu bye mutalina kubuusa maaso mbwe bannyimiriza owooli nina abaana bana ate bonna bayonka ne banteeka w'oli tosobola kuyimirira w'oli so abagumba mbadde nsaba muve ku live eno saagala ate sigenda kwogera siri kwogerera mbu njogerera kwanjuna wambu ndi mukoosi mawe basenga no abagumba muve ku eno live line ebbere teryogerwako tutu tutu musajja asula bulungi omusajja asula ku piro mwina obubeera obwannambaalala obubeera obwo obw'ebisiraani obwo obubuza n'emmere mu lusuku mulimu abakazi ng'olina akabeera olina emyaka ataano naye nga akabeere tu kali kuli obwo obubeera obw'ekisiraani mukama mubeere nabo bisaana mmwe kakati kabaza mmere kitegeera abakazi amabeere amanene twawamba ensi ye mulimu mwaka kimwe mbatwalewa where should I take you motherfuckers mbatwalewa Katenzi ze muri wano mutandise commentinga no commentingo ina kubana abawera ababiri abasinga maberega mwegayi kanili yange kyalito muri ba mother ba toilet muko za abortion impitirivu okufa obufina muri wano mumanyira no I cannot dance on your tunes my dear njagala omukazi alina omwana ayogere abagumba muve wano mu abasajja balina wasted sperm abamasturbating muve wano sina gwempise so temuddanga mwawo nga mujja mundira kamaziga mwembwe ebbeere lirikano kiki olina omwana oba wali oyonsezzaako manyina omwana waanuuna ennywanto nga asikamu amata mumanyira mulinga ebibada back to business musiibye mutya hi everyone akaziki kanyingidde mukawo ne kankyankalanya so mbadde mbagamba before you comment on my tutu make sure mbu toli mugumba naye abagumba muve wano maye mwa mutuletera okwogera ebigambo bwe bityo ne mutandika tukolimira oli mugumba tozaala oli kubeera okomenti nga kinga ebbeeryo teriyonsanga ku mwana
namu mwabuwala walo obuto amabere gaba gude muyonseza basajja bamabara mu bamaze atena odiwa no commentinge ku bere lyangeri na ne sharp shooter nipo omusajja asula kupira asula bulungi nga muli awo mumanyira munsinikira ke nyani gwe mumanyira na mwembwa mwezo Facebook nina abana bana ate bonna bayonka nebanteeka w'oli tosobola kuyimirira w'oli so abagumba mbadde nsaba muve ku live eno saagala ate sigenda kwogera siri kwogerera mbu njogerera kwanjula wambu ndi mukosi mawe basenga no abagumba muve ku eno live line bere teryogerwako tutu tutu musajja asula bulungi omusajja asula ku piro mwina obubeera obwa nambaala obubeera obwo obw'ebisiraani obwo obubuza n'emmere mu lusuku mulimu abakazi ng'olina akabeera olina emyaka ataano naye ng'akabeere tu kali kuli obwo obubeera obw'ekisiraani mukama mubeere nabo bisaana mmwe kaaka atikabaza mmere kitegeera abakazi b'amabeere amanene twawamba ensi ye mulimu mwaka kimmwe mbatwalewa where should I take you motherfuckers mbatwalewa Katenzi ze muri wano mutandiso commentinga no commenting oyina kubana abawera ababiri abasinga maberega mwegayi kanili yangi kyalito muri ba mother ba toilet mukoza abortion impitirivu okufobu fina muri wano mumanyira no I cannot dance on your tunes my dear njagala omukazi alina omwana ayogere abagumba muve wano mu abasajja balina wasted sperm ama masturbating amuve wano sina gwempise so temuda nga mwawo nga mujja mundira kama ziga mwembwe bere lilikano chichi oyino omwana oba wali oyonsezzaako maino omwana wanuuna ennyo ato nga sikamu amata mumanyira mulinga ebibada baka to business musibye mutya hi everyone akaziki kanyingidde yingidde mukawo ne kancyankalanya so mbadde mbagamba before you comment on my tutu make sure mbutoli mugumba na abagumba muve wano maye mwa mutuletero kogera ebigambo gwe bityo ne mutandiko tukolimira oli mugumba tozala oli kubero comment ngo comment nga kinge bedyo teliyo nsanga kumwana na mmwa bwala wali obuto amabere gaba gude muyonseza basajja bamabara mu bamaze atena odiwa no comment nge kubere lyangeri na ne sharp shooter nipo omusajja asula kupira asula bulungi nga muli awo mumanyira munsinikira ke nyani gwe mumanyira na mwembwa mwezo Facebook share this video business zenzo kulanga za amanyi kati abachala deronzi ze kutunda da. Nga sinaba kutandika ona eno Facebook uteba mu filter eno Facebook si Snapchat tete tuina filter bwenti wemfanana bwemba bwenti wemfanana no bugalo bwenti wemfanana ye diamond nge yaka alwa kubera mna buli kimu na ye munange tutu mwana tu bino bintu si byangu ng'olina abaana ng'oyonseza 4 children ate nga nginazala namba 5 mukaga nkyabusa y'abaana basatu gwe kati odde wano mbumanyire ng'omanyira ku kinti ebbeere liwedde oli weddeyo nze ebbeere lyange abaana baliyonsa abaana bakulu ndi nakusuubira mwana mulala ng'oli wano mmanyira manyira nti ebbeere this is a sharp shooter ate mwe kati mwe obuwala wala mwe bulina obubeere bwa nambala omanyi owo obubeere bwe mulina bwatonere obuli ku kifuba nekalemera ku kifuba nekabeera nga kasongovu mwaka ku mwaka mukwano olina ekisiraani si bbeere mbu olina tutu mukwano ebbeere lyakulemera ku kifuba lyagaana ogwe wadde okugejja kisiraani sengaawe yakunamira obubeere bwa nambala era noyitako mukyalo mbu olima kasooli takula obubeere bwa nambala la so temumpitirirako so nga tuvudde bakasimala nyuma y'muyina nnyo akamanyiro social media mwagala nnyo okutegeerera abantu nze kyo mfamula banga ndi no sense baby mukyo mfamula banga ndi no sense I don't tolerate no sense mumpulira kati abakyala kantandikire ku basajja abakyala sometimes temuyina okay kantandikire ku bakyala abakyala muve ku abo baby, can I advertise this business the way I want? Yeah, it's okay. Abachala, mufunza. We deliver worldwide through DHL.
kasoke mbalage soto wekwasa zino delivery za DHL worldwide zino zona delivery za abantu so sigwo bosose we do DHL express we do what DHL express so abachala kanu abachala mufunza mchala mnange ogena ne mudeye bulaya ne mulemera nze mfanyo kubachala abe bulaya bana bachala bawana abali e Uganda basinga bamanyiro fuwe mindi bamanyiro kunogo obukola kola buno mumanyi buno obuchi bomanyi buno obukola buno obunyebwa bwetwa kulanganga ono kana akadaka ketwali anganga kawoma so abachala abali e Kampala wano abali e Kyaddondo wano abachala bamanyiro okunogano gw'obukola kola ne batandika okwesikisa ne batandika okweyiyayiya ne batambula ku basawo naye bachala bino ebintu bya kizungu bachala ngo oyina ebbakuli nga yakugayuka eringa gundi eringa zino enzizi liver this is for solution for you I have brought a solution for you. Ladies who doesn't understand in Luganda, this is a pussy tightener. Well verified and original. A pussy tightener. Sex tightening, sexy appeal gel. Bachala kanu tukagenda kukalubiriza. DHL tegenda kagana. Kaita ukwe ya poti paka woli. Abachala baine bakuli nga gwe mukwano ngechimana cha kugayuka ne chisukawo ne chigenda ne chibivanako ate kanu kawonya infection bachala mwa bachala baina gonolia abaine nziku enamba yange njitadde wagulu banange muve ku pages ezitalizange muve ku fake pages omuchala nga walwale nziku omuchala ngo yagala okuona kanu kataitena Muchala gwenoba ne kivajaina nga kyonna kigazinga kiringa. At least wefeko. Tumanyi mbu abamu mutobye nnyo muyise mbizibu bingi. Naye wefeko. Kakano. Okalaba. Tightener for in one. It heals gonorrhea. It heals syphilis. It heals... Babe, what is another sexy disease? You can say sexually. sexual diseases. So katinga gwe oyineyo omusajja simanya kula na kusigenziku sima msajja nokola chi ekimana chaga yukagayuka wenna bichi mulimu abachala tenga namwe muli mbufumbo naye nga mchala wasindi ko mwana omu ashitegana nga wasindi ko mwana omu bwat Noga yuka. Uchitegi na kolini na kuita Mr. Forever. Kolini. Chile chifana incho chengkubia nga tuti kudina agami mbu Mr. Forever in the building. Mchala, what are you doing with that big vagina? Very large. Eringeno glass, mchala. Chitui nga chitipwe chitichinene. Nze nabagambia this yamu the solution. Bad black is the solution. Abachala mbagala nnyo mbajja ku kizigo nemba unyo obugalo obwo obwako nakona bunako eno Facebook live west yengalo bezifanana Facebook live we bere dio mulireke bere lya kayonsa abana bana goinawo bameka mothers of toilet temunsukako eto dio mulireke tuchilete echo tuchite tuogere ku vagina engazi muchala Obera mufumbo weza my money is cheating. Omusajja sina kye namukola muchala omusajja akoyo okugwa mu bafu. Musajja ngakoye kuki? Okugwa mu bafu. Njagala mugule kano kataitena kagenda kuzza bulungi obuchala bachala. Pussy tightener yayingidde weri. Tutegera weri ebintu webiri ebintu webiri ebintu webiri mana woshi wali kati abachala nga tuvudde ku tightener syphilis gonorrhea
mwesimanya abachala mwababoke ababo mwabachala ababo ababoka embara kaso embara kaso munna ozimanya na mwesimanya embara kaso mwa baby sorry for the mess but I have nothing to do ya so abachala turn off the notification difference mujirabi Abaganda tukulira ku chai mukalu. Nonywa chai, nonywa obuji. Ogenda okulanga we noku babu kweleze. Eh? Ngatobi tegeera. So kati abachala, kati mulimu abachala nga goliye yo oyine kisajja kya kutamata madda, toyina kya kikolera mu kati mwe bagolo didiga abagala sente. Nalese kaskating. It increases libido by force. It increases what? Libido. Your libido will go high. Oshitege labyo nabibera ko wano. Increases libido, stimulates ekurauzinga, arouse wena no bango mu medical no rousinga. Mtaje nimukamba yepi. Saje ageno kulango tabuse ofuse ensonga. Kumbe you are aroused. Oshitege ata basaje abagana mu igero mansi. Migero masagala bate kirao bange nga kojja muigo mukwano chitegera I don't need to give you my husband like kojja basomese chitegera katika na akantu ngamba nyonyola ne mudu mbunze feeling zambula omusajja ne wankwata kubere since si bane bad black nyamba omusajja ne wankwata kubere sina chempulira nanga omusajja nze ne wenkola chima nange sina chempulira mbera nga sibitegera bitch buy this Mbagambye we deliver worldwide. Digula kano. Tobi tegera. Skirting. Kagino, msaji agambe, hey. Wani are nkari kubiri wanje. Mbagambye unyako. Nga masi. Awa chala nze mbagambye. Eze mbaburi la mazima. Mwe nano kufano ka mchayi na that is the reality. Eh? Oma intu ina nye mpaka. Nze mbabuira. Tuina nye mpaka. Nenga agoge mazima. Truth hurts, but it's the truth. Chitegeira. So, twalese skirting, it increases libido, improve mood and energy. Kati omukazi oyinza okuddawo nga buli kiro omwami gwako mawuweba katubitegeera. Katubitegeera. Nze bitebinkwatako. You most of you people you thinking usimanya money. Tuavayo da mupasti. Ate munangwe na bo muzungu nabera ku muzungu nabera nga ku center za muzungu. Tuino bako ere mama tuino sharinga namwe ku ideas. Muchitegera. So abachala whenever you want to be aroused, oyagala mudu, oyagala chi. This is the solution. This is the solution. Sibayo bawe bigamwa ngira bulungi so akadagala ka skirting twakalese tumwina cha mutugamba. Mwava damu struggle. Ate even if you're in struggle. Wana wana wabira oli struggle tegama mbuto bela na mazi. Era byemba demba gamba bituufu. Muda ne mwesa ku bakaza abanyanko lentia oyo musheshe. Ne mwesa ku nyanda abanyanda basiba ku kivuguto akulira ku kivuguto. Paka lwakula omunyanko lakulira ku kyanzi nganywa amata bamanyo omuze gwo kunywa yogurt yoyo ne banywa bongo jukira bongo amata ogatereka ne gafa ne gakukula ne banywa kati ekyane ogendo kituuka kwonge ebite ebifu byakijjula dda nga kifuka bufusi jukira eri mugundi mu system mu vein nzenyala mba nyonyole Njagala mba nyonyole. Jukile limu system. Buliruanyo yobongo ube kivuguto. Ube chanzi. Chituke ringa chi. Ngorede nga chifu. Ube ronyo yobongo matagavira mafu. Baby nimbye. No. Bongo is a dead milk. So you take bongo is a dead milk. Yeah? Ochitegera. So uli mbasanga wanyakole venyorede bongo wabwe. Mkoze chika. Ayajana chwacha anyo debite bifu. Tigenda okujja kinyara bunyazi mu Buganda mulinga bukoko mumanyi okulanya
nkuwadde ekyapa kya Kabaka, nkuwadde Namasagali, nkuwadde River Nile, tata kogirawo. Ebyo byo mubisobola bakyala. Byebyo nneeyo nga tuvuddeyo. Abakyala mulowooza sibamaliriza. Kati abakyala breast farming ebbene ng'oyagala lyekuumire wamu bweriti. N'olibanga liri bweriti naye ng'ate terikoma ku kundi. Mwa bakyala abanoonya amabeere olifa waliwo abakyala nga muyina obubeere bubi nga buliko n'enkanyanya. Ng'oli mwana muto wa myaka 3 naye ng'omuntu oyinza ogamba oli wa myaka 8. Someone should think that you're 70 years. This is a farming blessed. Mushitegera. You apply daily nga facial nofuna. So mwabachala bayina obubeere nga kuno kungulu kaliko enkanyanya kuno. Kona kona nga banange bw'okajja mu kaliga. Kati no munkubireko mu ngalo. Siri mu kalegaano we mundaba. So blessed farming eri kuki. Ate kano kwongeza mu size ebbere nalyo ebbere ligejjeko munambalalo bubere mu buveeko bakyala obubere waliwo esiba ku bubere obubi. Kati abakyala wano mwe mugwa mutulu bali erimu nanga banoonya obubina lift up buttercos. Abagala hipu, abagala buttercos. Nze nagambye guno mwaka beautician nze ndiko fluka numa mukatuno. You okay? You're bored without me? Cold? And you have a flu? Abachala bayina kati abatayina kabina balinga gwe bakubwa MP. You know? Kati abachala njagala munnegatteko tukole olukungaano. Buli muchala atayina kabina njagala tukole conference. Tugende tukozese kana akantu kakola. Tufune ku hips banange tunyumire ku ngoye. Mukalaba. Lift up. Byona biri mu Uganda. Tewetaaga linnya nnyonyi. Kitegeera. Tewetaaga linnya ki? Nnyonyi. Kati ba men. Men. Abasajja abanene abampi. Abasajja bayina embuto ennene. Men. Ulira ndo. Ayomba. Go what? Yali muduku. Ne nange jiso wana wele ze miaka ebiri. Abami. Men. Males. Baby. Ekyokunywa kyomfukidde nga ndabamu. Male. Male. Ngano Facebook teriko under age. Male. Baba itaba male. Ataba anje. Men's. Male. Gentlemen. Abatamala ako bakisasi kimu. Kansoke mba kubire yaka imba. Mwamanya abasajja. Mwamanyira abakazi. Male. I'm talking about male. Men. Male. Male. Naleso obudagala bwa mwabasajja kansoke mba kubire yaka ziki. Male. Abasajja. Abasajja nina ebintu byammwe biyitirivu nnyo. Ono Bridget talina kyangamba. Wakulaba leeta wemba siri ku live tebakola order. Baagala nnyo obutaala. Male. Kana kayimba kagende eri abasajja bakisasi kimu. Then mmale okubagamba bye nnaleese. Kisasi kimu. Male. Outrats. Abasajja. But daddy, I'm putting money is not enough sometime. Hey.
Bananga basajja nabo mususse okumanyira abaana ba bannammwe. But why? Why? Abasajja why? Omusajja tetuganye kati nga mwe bisajja ddala mwe bisajja bina Uganda muyina nnyamaalo. Yes. Mulye ku bintu ebibawa ku maanyi g'ekisajja. Increase your libido. Bananga basajja. Muloza lwaki abakazi babalekawo ne bagenda ne baagala abasajja b'ebigaali bana bebe batambuza emicungwa. Ne baagala abasajja abatambuza bano. Bumonde bumonde! Nosanga omukazi omulamba nga yeebase n'owa chapati. Because when you think making money is everything. Kisasi kimu. Kati abasajja. You don't need this body kubanga wamute muzisobola. Mulya nye mbizi. Most of you men, you cannot manage this. Mulya nye mbizi ne muzimbe mbuto. So your poco fans. I want to call you poco fans. Abari bembizi bafani bembizi. Kano baka ito original extra basajja. Seriku Instagram banange. This is my only Facebook page, but Black Uganda na muyimbwa. Seriku Instagram. Ata sina page indala wanu ku Facebook. So this is it. My number is 0780-3309-15. Ezisi gadesi zimanyi. So abasajja na balete deka extra. Kaprovinga wano. Kano kakuwa amanyi. Kano kakuwa amanyi. And you last at least inga 20 minutes to 30. Ziba zimalu omukazi. Awe mfira kwa mwana aba wanyoko. Aba sajja mwebu ulidide. So kamani power kakano. Okanywa. Blunji nyo. Kano kesiga. Mwinzo gama mbala gabi kebe vikalu. No, it's not an empty tin. Kaka no kasipule. Mukalaba, it's a sipule. Oka ulide. Ateka unyabulu unji nyo kaliso perfume di. Ofu ira kukok. I mean, ofu ira kasolo ko msajja. Ogeno kula ango msolo guyi miride nga gulinge emporogoma. Nga gutu wakide. Bananga abavu temunta wanya. Abantu abataina sente temunta wanya. If you're broke, please don't ana nakubuza au machi. Njakala basaji abagaga. Ofuna at least wobo nti defu na made wo akugulize kana akadagala. Muketaga. Muketaga abasajja for many nekano kasiple. Mukalaba. Mukalaba kakano kano koka kutwala for 2 hours nga omukazi yakulira sente zo ulira omukoye nga omukazi yakulira sente zo nga ulira omukoye kano kojo kutwala abasajja kagenda kuyamba okuzza mu mudu kati kano kano kalaba 3 in 1 kano kakuyamba byonna kano kageza penis. Bajita penis. Yes, why you give me that look? I'm just here, sweating your penis. Kafulu katuli katulu nyemu. So, kano abami, kano kagenda kabageza, kano kageza saizi mu abasajja abalina obusolo obutono nga ne bwe kayima mukwano obanga omwana w'emyaka 7 kano kagenda kugeza okitegeera kano kagenda kugeza kagenda kuyamba okubeera ne big dick gyotaguze nga teweetaaga sajjale so abasajja abalina embutene n'abasajja abalina busmolo dick.